Olunaku lw'eggulo ow'obusobozi Bisaka yakyaddeko mu bukwenda bwe obw'emunteme kuyita mbiro y'ekikompyo esangibwa mu ggombolola y'ekizira nfumbi mu disitulikiti y'Ekikuube nga bulijjo lyabadde essanyu eri abagoberezi be abawangalira mu kitundu kino. Bisaka yasinzidde wano n'ategeeza abagoberezi be ku nteekateeka za gavumenti ez'enjawulo nga Parish Development Model, emyoga, Youth Livelihood Project n'eya Uganda Women Empowerment Fund ezigendereddwamu okubaggya mu bwavu. Ono yabasabye bazettanire. Enkiriza eno eyigisa enkulaakulana, tukira endwala zaitu ez'omubiri, eyigisa enkulaakulana, enkiriza y'obumu kalenda yayo Mukama w'obusobozi. Tusaba ebiro 3, ebiro 27 tuba nitukola. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'Ekikuube Florence Nantumanya yasabye gavumenti okulowooza ennyo ku bannaddiini bw'eba eyagala okubunyisa enteekateeka zaayo mu bannayuganda. Naitwe ka gavumenti ya NRM nikyo tukulwanira kuba nti buliika erina entaaya mu maka gaabwe. Ate kitukulwanira programu za gavumenti zone zikuyita zikola nti buliika buli wiiki eyina ekyetwalire mu katale. Kandi bw'okuyita mu liikiriza y'obumu okusanga nti buli homestead lundi bulika eyina ekyekutwala mu katale. Ekyo nikikuwolekya nti tulina entaaya mu maka gaitu. Omubaka Francis Kazini owa Buhaguzi County akubirizza abantu okutandika okusimba emmwanyi nga bwe bazze bakubirizibwa omukulembeze w'eggwanga. Ani mukyabuwula ekintu ekyo kimugenye mweyo omwani kandi bw'alaba waliwo omuntu wena atalibaniza omwana gwe ogumu omwana omukama n'obusobozi oba kamwima omwani mu ngambire endo bwetaaga mu byalo omwani nikwo obugayiga bweyongerewo.